Omukulu gwe nina ku layini bamuyita Lugoloobi. Lugoloobi. Wangi ssebo. Nkulamusizza. Kale ssebo. Kadima Kaboggoza Namayanja Mutabbizi, nga bwe twayogeddemu, njagadde ensonga ozinnyonnyola abantu baziwulire. Ensonga ki? Ho, mukama wange Kadima. Wangi. Nina akaana kange bakayita Susan, kawala ka myaka 17. Naye akaana munnange kanjayiseeko, akaana tekakyampulira, omwana yayayuka, omwana yafuna n'essimu ku myaka emito ennyo ddala. Alina 17? Wangi? Nti alina 17? Alina emyaka 17 ssebo. Lwaki toyogerako naye? Gwe ng'omuzadde n'omutuuza, kuba omuzadde gw'alina osooka otuuza omwana. Nkugambye. Kino kye nkugamba. Omwana ntya n'okwogera naye, omwana yayayuka. Wali omutuuzizaako? Njagala mumunkubirireko. Wali omutuuzizaako nga tetunayogera naye ffe? Namutuuzaako ko naye, naye omwana nga tampulira. Nga tawulira? Nga tawulira, ate nga tampuliriza. Ali maama we? Ha, maama we yafa dda. Yafa? Yafa nga kakyali kaana kato. Oyagala twogereko naye? Mbadde nsaba mwogereko naye. Ayagala abasajja abakulu abenkana nga nze kitaawe, abansinga n'emyaka. Omwana kwegamba nze ansobe ko, nze kaŋŋambe ku mmwe mumuŋŋambireko. Omwana antabukidde nga nze. Gwe wakutabukidde? Nze antabukidde. Ogambye ye Susan? Ye Susan ssebo. Asoma? Asoma. Ssebo. Okay, katwogereko naye tulabe. Kale. Ogambye ali mu 17 emyaka? Ali myaka 17. Kale tusabire twogere naye tulabe. Oyagala okwogerako naye? Ah. Okay. Kale katumukubire tulabe wano. Hello. Susan. Gyebaleko. Kale naawe gyebaleko. Kale, obulamu buli butya? Obulamu bulungi, mpozzi gwe? Gyetuli. Kakati Susan, oliwa? Ndi waka. Oli waka? Kakati mwami Lugoloobi omumanyi? Mumanyi. Omuyita otya? Taata wange. Aha, kakati mwami Lugoloobi atutumye. Nze bampita Kadima Namayanja ne Kaboggoza, tuli ku Beat FM wano. Nga taata watutumye. Taata watunyonnyodde n'atunyumiza n'atugamba olina emyaka 17. 17. Naye ekisooka tomuwulira. Oyagala abasajja abakulu. Kwegamba oli mu mbeera etategeereka, mu bwongo obwo tosobola na kuteekamu kigambo kigamba nti ne siriimu gy'ali atta abantu. Kati ye yategeera atya nti nina 17? Ate nga yakuzaala, omuntu akuzaala asobola obutategeera myaka gyo. Osoma? Siya. Nze ndi muntu mukulu. Oli muntu mukulu owaawa? Siya. Nze omukazi omukulu. Omukazi omukulu, omuntu alina emyaka 17 aba yeetuuse. Aba yeetuuse. Nze ŋŋenda kuweza myaka 18, kubanga n'okusoma tetukyasoma. Temukyasoma kitegeeza ki? Kitegeeza genda n'abasajja bakulu kugenda kukuyaayuka. Kuyaayuka? Kakati kola bw'oti. Daddy watugambe mwami Lugoloobi. Emyaka n'agitugamba nga bwe nkunnyonnyodde. Kakati nsaba omusaasire omuzadde amaziga g'ayitamu. Maama wo gy'ali? Mami yafa dda. Mami yafa? Okay, kakati ekirungi daddy yakuziza. Iye. Kakati daddy wo aba yakuziza, njagala omuweemu ku kitiibwa. Kakati omuleke omusajja. Ate yanampasa. Wangi nnyabo? Yanampasa. Yanakuwasa ogenda kufumbirwa nga tonneetuuka? Nze nakula dda. Eki? Nakula dda. Nze taata namugamba dda ajja nkebere. Alabe oba sinneetuuka. Taata wo nga gw'ogamba ajja kukebera oba tonneetuuka? Iye. Taata wo akuzaala? Iye. N'omugamba bw'otyo, gwe kitaawo osobola okumugamba ekintu bwe kityo, gwe omwana wo bw'akigamba okola otya? Nate nkola ntya, nate anti annemesa abasajja bange. Kale n'owulira, can you imagine? Susan. Wangi. Taata wo n'omugamba ajja kukebera oba weetuuka? Nate ki ekigaana? Ajja nkebere oba si kyo, ndaba naawe nkuwulira oli musajja mukulu, ojja nkebere. Nga nze ajja kukebera nnyabo? Iye. Nga nkebera ki? Oba nneetuuka. Kakati Susan, Wangi. Kaakati daddy njagala okumuddiza amawulire amalungi. Njagala weddeko, owulidde? Oli kitaawo muzadde wo, okitegedde? Ensi ejja kukulemerera. Nsaba owulirize kyakugamba, nsaba omanye obulwadde bwa siriimu gye buli, nsaba okimanyi nti okusoma kujja kuddamu osome, ove mu bintu by'okwepankulula n'abasajja abakulu. Kaakati ssebo, taata muddizeeyo amawulire bwe gati nti nze nakula dda, era bwe kiba kisoboka akuweereza ojja onkebere, neesonyiwa naawe nvaako. Wangi nnyabo? Neesonyiwa nveeko.